Kampala olunaku lw'eggulo okuvulugwa ali mu KCCA eyaviiriddeko abantu okufiira mu njega eyagudde ekiteezi mu ssabbiiti bbiri eziyise nga kasasiro yabumbulukuse n'aziika abantu. Olunaku lw'eggulo baminisita ba Kampala wamu n'akulira ekitongole ekya KCCA Dorothy Kisake n'omumyuka wa enjiniya David Rimbazi baalumazeeko nga bakunyizibwa kuvulugwa eyeetobese mu nzirukanya y'emirimu mu kitongole ekya KCCA. Ensonda zitegeezeza laadiyo ya Kabaka Kyabasa Mujugumiza Gwanga ti minisita wa Kampala yabadde ategese nsinkano n'abakulira ekitongole ekya KCCA okusala amagezi ku katuubagiro akaliwo ku nsonga za kasasiro ali mu Kampala, wabula ensinkano eno teyasobose kubaawo oluvannyuma lw'akaliisoliiso okuyita Kisaka ne banne bakole sitaatimenti ku vulugwa zaazuulibwa mu kitongole ekya KCCA nga tali ku bya kasasiro byokka. Ensonda zitegeza radio Kyabasa ensajja nti kaliisoliiso wa gavumenti okuyita abakulira ekitongole ekya KCCA yabadde amaze kusinkana abamu ku bakozi aba KCCA abali ku madaala aga wansi ne bamulaga vulugu ali mu kitongole nga aviiriddeko emirimu obutatambula bulungi munda mu kitongole kino nga bwe kiragibwa ebweru wa KCCA naddala ku mikutu egy'amawulire. Ensonda zigaseeko nti abali mu kunoonyereza ku nsonga eno baaguddewo n'ekigwo oluvannyuma lw'okukisanga nti entalo eziri mu bakulira cases eziviiriddeko emirimu obutatambula bulungi mu kitongole n'evvulugu ne yeeyongera mu ngeri ekitongole gye kiddukanyizibwamu. Ayogerera ekitongole kya kaliisoliiso wa gavumenti Ali Munira ategeeza CBS nti kituufu vulugu gwe baakasanga mu KCCA yeeraliikiriza kubanga abakozi abali ku madaala aga wansi babategeezezza ensonga ez'enjawulo ezitatambula bulungi mu kitongole ng'oggyeeko n'engeri kasasiro gyaddukanyizibwamu. Okunoonyereza kugenda mu maaso era twakafuna abantu bangi nga bazze okukola statement nga kuliko ne the executive director ba deputy executive director ba directors tutunulira buli kimu kubanga twabala kumanya ensonga ezivamu okubeera nga KCCA tusobola kukola omulimu gwabwe bulungi kiki era ekyavaako okubeera nga tubasinkana abakozi ba KCCA babadde basuka mu bitaano ba technical staff bonna nga twagala kumanya kiki ddala ekigenda mu maaso kubanga ekyo kyekimu ku mandate ya Inspectorate of Government oba ekitongole kya kaliisoliiso kirina okukola. Tunoonyereza naye tulina okuyamba ebitongole bya gavumenti okukola omulimu gwabwe n'okumanya kiki ekibalemesa okukola. Ebyo nga bikyali awo gavumenti esazeewo okutuuza olukiiko olw'amangu olunaku olwaleero nga lugendereddwamu kusalawo ekyenkomerero ku kasasiro ava mu Kampala gy'alina okuyiibwa era ng'olukiiko luno lwakwetabwamu minisitule ez'enjawulo okuli eya gavumenti ez'ebitundu eya Kampala n'evunaanyizibwa ku butonde bw'ensi eno n'ebyamasannyalaze n'obugagga obw'ensibo. Ensisinkano eno era egenda kwetabwamu abakulembeze okuva mu disitulikiti y'e Mukono, disitulikiti y'ewakiso wamu n'ekibuga ekikulu Kampala ng'ekigendererwa kya kupeereza bano bajjewo obulipo bwe babadde bataddewo okulemesa KCCA okuyiwa kasasiro mu bitundu byabwe. Mu mboozi eyakafubonera eddi eno minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Magezi agambye nti ensonga eyakasasiro ebatuuza bufoofofo oluvannyuma lw'akiteeza okujjula n'abooga ng'eno yaviirako n'abantu abantu abawerako okufiira mu kasasiro ono ng'emirambo egiri 30 gye gyakaggibwayo. Ono agamba nti ministry okutuuka okuyingira mu nsonga eno kivudde ku miziziko egibadde giteereddwawo obukulembeze mu disitulikiti eziiraanye Kampala nga bano bazze bagaana kasasiro ava mu Kampala okuyibwa mu bitundu byabwe ng'era ennaku ezo obukulembeze wa munisipaali y'Entebbe bwe yali baali bawadde KCCA ekifo okuyiwamu kasasiro enkumba kyokka ng'ennaku ze baabawa ziweddeko nga kati tebamanyi kyakuzzaako. Kanso y'Entebbe nkimanyi baasalawo nti ekyo kyali kya kukoma jjo naye nabakubire ne mbasaba akubikubidde Mayor Fabrice manyi nti bakikkiriza kwongera Kampala ennaku bbiri kasasiro eyo bagira bakyagitwala enkumba kujja kubeera n'olukiiko local government ezikwatibwako Wakiso district Nansana Kiira Entebbe Makindye Ssaabagabo Mukono wamu ne ministries ministry ya works ministry ya environment ministry ya finance subira ne ministry ya health oba yandibaddewo tulina ekirowoozo nti tusobola kukwata omulimu ogwo kukwatira wamu fenna tujja kukola kyona ekyetaagisa kulaba nti naffe mu local government tukwatira wamu ne Kampala.
Mungeri mura fayiru majeza agambi entibaina nechiteso chebagendo kubaganya kebirozo kufula kasasire echo mugaso nga batunulide kampuni ezuwera kezigendo kwewe dimu elio kukole ebintu ebyo mugaso kuva mukasasiro. Minister majeza era agamanti echinu de minister ya government ezebitundu okweta bamu nteekateeka y'ekiteezi kwe kutaasa ebibuga ebirala nga kino kyekigireesa okuzeeta bamu naddala okwewala okugwa mu buzibu obwabadde ekiteezi olw'akasasiro. So ekiteeso kyetulina kunoonya ekifo ekigazi okusingawo nga tetugenda kumala gasuulayo kasasiro. Tuwatuukiridde abawibwa obuyambi n'abakugu bategeeza nti kisoboka kasasiro kumugyamu ate ebirungi ebisingako, kumugyamu ebijimisa, kumugyamu amasanyalaze, kumugyamu ebibyetaagisa kukola recycling oba kubitwala mu mafactory ababyetaaga. So omulimu ogwo katugutandikeko n'amaanyi okusinga nga bwe kibadde, ng'ate tuwe ekyokulabirako cities endala ne municipal endala tuyinza kujjamu ate ebirungi okusingawo jamu sente mukasaso. Yadengo olukiiko lwaba minister onaku lwa baraza lwabadde lusuubirwa okuteesa ku nsonga z'ekiteezi, naye ensonda zitutegeezezza nti kino tekyasobose ng'ebinaava mu nsinkano y'olwaleero bye bisuubirwa okutwalibwa mu lukiiko lwaba minister olwa mmande ya sabiiti egy'okugonjoola obuzibu bw'ekiteezi. Ye amyuka akulira ekitongole kya cases engineer David Luyimbazi ku nsonga z'okukunyizibwa kaliiso liiso wa government nga akunya abakulu mu kibuga Kampala, agambye nti kituufu ddala olunaku lw'eggulo bawadde ebikwata ku ngeri ekitongole kya cases lye kiddukanyizibwamu nga bwe balagiddwa kaliiso liiso wa government. Ebyokunoonyereza ku bigenda maaso ku biki ebyagenda maaso ku ekiteezi ani era gajjalira ku mulimu gwe ani atakola bera ino okukola. So okunoonyereza simanyi bwe kunaggwa ne kugenda maaso bwe twogerera. Of course eggulo lwadde nga olunaku olulala bastaff ba KCC bebeetaaga baripootinga ba IGG nti bennyonnyolako kiki kyebaali bavunaanyizibwako okukola na kiki tebaakola okulaba nga embeera ekitagenda maaso kitegeeza. Mateeka okutulugunya omuntu n'ekigendererwa ekyokumukaka okuwa obujulizi nga munnamateeka Budunuru Kinene bw'annyonnyola. Section 14, Air Prevention and Provision of Torture Act 2012. Omuntu yenna singa awamawulire oba akkiriza omusango gwonna ng'amaze okutulugunyizibwa, obujulizi obwo okusinziira ku tteeka lino newankubadde nga bulimu akaneggusa bugaanibwa kkooti era tebutwalibwa nga bujulizi ku lw'okuba buba bufuniddwa mu nkola emenya amateeka. Bannabyabufuzi bannakatemba wamu n'abayimbi batenderezza omutindo okwategekeddwa omwoleso gaggadde ogubumbujira mu lubiri lwa Kabaka Mmengo, ne bagamba nti omuntu atagwetabeemu yejjusanga yekka. Omusasi waffe Musisi John y'omu ku bali mu mwoleso guno. Bannabyabufuzi bano nga bakulembeddwamu omubaka Medali Lubega Sseggona akali amaggwa bagamba balina bingi nnyo bye bayigidde mu mwoleso naddala emyoleso gino etekebwa Obwakabaka bwa Buganda, nti era bo bwe babitadde mu nkola ebayambye obulamu bwabwe okukyukira ddala. Mu mbeera eno basabye abantu ba Ssaabasajja Kabaka okukozesa omukisa guno ogubateereddwawo empalabwa bajje mu mwoleso nabo babyeko bingi bye bayiga ebigenda okubayamba okwekulaakulanya n'okukyusiza ddala obulamu bwabwe. Nzija n'ensoma, nzija n'endaba, nzija n'enfuna contacts ezirina bye neetaaga. Abantu boolesezza ebintu ebimubadde sinnaba kubiraba bukyanzija mu myoleso. Nsanyuse nti omwoleso ogw'omulundi guno ate gwongedde ku mutindo. Ate bo abayimbi ne bannakatemba nga bakulembeddwamu Sulaiman Ssebunya amanyiddwa ennyo nga Dax Katero nabo bagamba bayimbi bannaabwe bandize ne bettanira emyoleso gino kubanga okuyimba olw'ekiseera okutuuka nga tekukola nga bwe twali mu muggalo gwa COVID-19, kale bandize wano ne beefunira ku magezi ag'ekikugu agabayamba okubaako kye bongereza ku mirimu gye bakola. Tubali tubasuubira kubeera nga bali mu mwoleso nga guno nojja kulaba nti webali basomeseza abantu b'Obwakabaka butya muntu bw'ayinza okutambulamu butya bw'ayinza okulagana. Anti bamanyi nti kampuni nga ey'ennyonyi ejja kuba efa ku bakasitoma bokka abakulanti baayo, naye bano basomesa ne theft y'ennyonyi gamba kintu kya olaba nga kyankizo era nga kyanjawulo. So wenkubiriza bannange bonna
okubanga bajumbira emyoleso kati nga guno gwa federala kati fenga abayimbi kulwachi na munana kutunza munana CBS FM radio lwa sama injia munanda kwa musisi jioni Obulamu bugagga kutuswako Rwenzori minowota gefunire olwaleero amazzi ga Rwenzori agajjudde ebirungo by'obutonde okuva mu maka ga Rwenzori kampuni ya Coca-Cola Dr. Alex Kizito annyonnyola obulabe bwa ssennyiga n'engeri y'okumwewalamu ssennyiga oba flu ava kubanga obukumi bw'omubiri oba immunity eri wansi therefore akwata mangu abakadde n'abaana abatabali wansi w'emyaka etaano wali wazoita ssennyiga sokera ddala wewala ebifo ebyolukalo omuli abantu abangi naddala mu malwaliro mu kutale ekyokubiri omubiri gukuume nga mulamu kola exercise lya ebibala birimu vitamin C eyamba okwongera obukumi bw'omubiri Ekibiina ekiddukanya omupiira South Africa kirangiridde ekisaawe ekya Orlando Stadium ky'ekigenda okubeeramu ensi itaano wakati wa South Africa Bafana ne Uganda Cranes mu mpaka eza Africa Cup of Nations Qualifiers ez'omwaka 2025. Omupiira guno gugenda kuzanyiwa nga mukaaga omwezi ogujja ogw'omwenda ku ssaawa emu eyakawungeezi ng'ekisaawe ekirondeddwa ekya Orlando Stadium kituuza abantu 337,000 nga kisangibwa mu kitundu eky'e Soweto Johannesburg. Uganda Cranes ne South Africa bonna bali mu kibinja ka mu mpaka zino ez'okusunsulamu era Uganda Cranes yakusooka okuzannya omupiira gwayo ogusooka mu kisaawe Nambole nga mwenda omwezi ogujja ng'ettunka ne Congo Brazzaville. Bino bijjidde mu kiseera ng'omutendesi wa South Africa Bafana Hugo Bruce nga yakamala okulangirira ttiimu y'abazannyi 38 okutandika okutendeka batandika okwetegekera Uganda Cranes. Empaka za Africa Cup of Nations ezaakamalirizo zijja kuba mu nsi ya Morocco okuva nga 21 December 2025 okutuuka nga 18 January 2026. Empaka ezisembye ez'emirundi ebiri eza 2021 e Cameroon n'eza 2023 e Ivory Coast Uganda Cranes yazikonga bukonzi lusu. Wankaaki w'olubiri lwa Nnende erinnya ayitibwa Siganira Baka Nnende ng'edda Nnende yalina amatambiro abiri erimu gavuvuuma n'eddala kabebena anti Nnende yali musajja mukambwe eddala nga tomalaga mwemoolerako. Olw'okubanga Nnende yalinga Kabaka atenga mukambwe wa busungu nnyo teri muntu mulala yenna mulya mmere yali yeetantadde kwetuuma linnya lye erya Nnende okwawukanako n'erya kitaawe Mukasa Sserwanga Kave Bukasa ddyo eryetuumwa ennyo. Nga tugenda mgebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako era mu Uganda Limited abakugu mukutukolera eddagala lyonna lye tweyambisa mu bulunzi bwaffe ate balina n'abakugu abeebuuzibwako ne batuwa amagezi ge tweyambisa mu bulunzi ku bwereere wonna w'ogeetagidde ssaako n'ebyuma ebyeyambisibwa mu bulunzi bwaffe bwonna. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 21 omwezi ogw'omunaana ogwa muwakanya omwaka ogw'2024 bwelwali bweruti mu 2021 gy'emyaka 3 egyakayita eyali omumyuka wa ssaabaduumizi wa poliisi munnamagye Lieutenant General Paulo Lokechi yava mu bulamu bw'ensi eno ng'atemera mu myaka egy'obukulu 55. Kyategeezebwa nti Lieutenant General Paulo Lokechi yafa kibwatukira nga yafiira mu makaage mu bitundu eby'ekiramu wakisonga yafa mu magye ali ku ddaala erya Meja General wabula oluvannyuma lw'okufa n'asumusibwa n'afuulibwa Lieutenant General. General Lokechi we yafiira nga tegunnawera mwaka ng'alondeddwa ng'omumyuka wa saba poliisi wa Uganda nga mu kusooka yaliko avunaanyizibwa ku mbeera z'abajaasi mu magye ga Uganda so ng'era yaliko omuduumizi w'ekibinja ky'ejjere UPDF ekyokubiri e Makenke. Yaliko President wa America Opio Nyango Hussein Barack Obama ne kabiitewe Michelle Obama bayugumiza olusiriko lwa Democratic Party nga ebule ennaku 76 Abamerika balonde President omujja nga mu lukungaana luno boogedde ne beemale gogo omusezi lyemala mu lutabaalo. Mu kwogera kwe okukunkumudde n'ennyenje Barack Obama alumbye butereevu munne eyamuddira mbigere ku bwa pulezidenti bino John Donald Trump gw'agambye nti ekizibu ekinene Amerika kyerina kaakano ng'erina okumwegobako nga semukkuto bwe yeegoba ku bali b'amayenje. Barack Obama abadde ne mukyala we Michelle wakati mu mizira egy'amaanyi egibadde gibakubirwa basabye Abamerika bonna basimbe mu mugongo ogw'omumyuka wa pulezidenti omukyala Harris Kamala nga yanaasobola okubbulula Amerika kale bo bagende balonde ebisigadde babikwase Kamala. Kibadde kiseera kya kusaakaanya kwennyini nga bannansi bajjukira ekyaliwo emyaka 20 emabega
Barack Obama lwe yasooka okwogerera mu siriko lwa DP olulinga luno mu 2024 n'oluvannyuma mu kisanja ekyaddako n'alangirira era n'avuganya ku bwa pulezidenti nga Harris Kamala y'omu ku baasookera ddala okumuwagira ng'Obama naye ekyo kyennyini ky'akoze mu kulaga obuwagizi bwe eri Kamala n'okumulaga nti yasiima. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakizudde nti abajjanjabi abalabirira abalwadde ab'endwadde ez'olukonvuba omuli n'ab'endwadde enkambwe ezitasiigibwa ssaako endwadde ez'obwongo nti ate nabo beetaaga okubudaabudibwa ennyo baleme okufuna endwadde ez'obwongo. Abayivu abayambaliranga ebyangwe mu mpale z'essomero obutalumwa mbooko z'abasomesa nga babakuba okunoonyereza okwa luno bakukoledde mu Rice University Easton Texas mu America ne balondoola obulamu bw'abajjanjabi abawerako abalabirira abantu ab'endwadde ez'olukonvuba. Bakagezi mu nnyo bagamba nti abantu abalabirira naddala abalwadde abayi ng'oggyeeko abo abagumu ennyo abasinga obwongo bwabwe babusamu ebirowoozo eby'okukuba obufaananyi nga nabo balwadde bwe batya emirundi mingi ne babeeranga mu kweraliikirira okuvaamu okukabirirwa stress. Akulembeddemu abamanyi abeenyigidde mu kunoonyereza kuno Professor Chris Fagundesi agambye nti abajjanjabi b'abalwadde ab'endwadde ez'olukonvuba naddala abatali basawo beetaaga nabo okufissizaawo akadde babudaabudibwe obutalwala bwongo bannaffe.